Naye nze ne bwe mba nyiize nnyo oba nga nakuwadde, nteekakawo ka recording ka Kaso Nalukola, engeri gy'ayogera yokka yokka enzijamu ennaku. Kaso Nalukola, tutolere ku salaamu. Webale nnyo ssebo Mr President. Mr President, kino kyompadde nga kya kitiibwa nnyo. Nate ononsonyiwa munange, simwenya bulungi, nkaabyemu katono olw'ebintu bino ebigenda mu maaso. Naye mukama wange, nga sinatoola salaamu, kankutegeeze nti nakuwalidde nnyo abatuvuganya. Omanye ekibiina kyaffe kyekinnaggwano kyawangula n'akalulu, naye ssebo ne batakulangirira, n'osigala ng'oli de facto. De facto yaba alina obuyinza, control over everything. Wadde tebakulayiza obeere de jure, budde bwokka, kaseera buseera. Mukama wange, ekirala mukama wange, kankuloopere abatuvuganya eri mu Kawempe North. Beewa ssente basobole ozikozesa okubba obululu, naye nazo baazibba, era kati bali mu mpalana wakati waabwe olw'okubba ki sente ez'okuteekateeka okubba obululu. Mukama wange, ekirala, balambuzi abagagga babajjayo mu mawanga g'ebweru, bali okubalambula, oba wano wewa, oba wano wewa. Baligenda okutegeera Kawempe North, mukama wange, nga tubawangudde. Era nkutegeeza nti amazima tubatudde ku lubuto, basiita. Mukama wange, teweeraliikirira, bannakawempe North balinze lunaku. Era mukama wange, nominations zakulwakusatu, insha Allah. Kyokka mukama wange, tewantumye kugamba ebyo, wandagidde kutoolera ku bantu salaamu. Basebo ne bannyabo abalungi, protocol nga nja okuzavinze, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mumuwulidde, yoyo Nalukola ayogera nga atalina maanyi.